I'm Spice Diana, and how I dress is been always Spice Diana. Newembanga Spice Nzemu sijisusa nnyo. Yeah, because that's me. I know I have fans abe myaka egy'enjawulo. Nina abato and they look up to me. I'm their role model, so I have to be careful. Chiche mulaga. Nina abazadde, nina abafumbo. So trust me, at the nino mubiri omulungi. Nina ebisambi ebinyilira. Era muna mukimanyiza omu kubasinga amagulu amalungi mu ggwanga. But sikisusa nnyo because I know when you know kukoma as an artist when I'm on stage. Okoze music omukoze we brandinze bulungi era ne chipulu kigenda goyinga successfully. Ne bangamba nti mission 2023 babuuza bw'oba omaze concert onaaba waayo ka baby. Okumanya n'eccupa etidde. Tetwekalakaasa bannaagiseerezeeyo. Kibuuzo kimanyi tekyetaagisa sayini eyo. Anyways, nkyali ka baby nga bw'olaba. Mugira munyumirwa ka baby kanze nga bwe nteekateeka. But trust me, you should not even be on pressure. Because you will see me have children. Tusabe bulamu bokka. Because it's in my plans. Mukama Katonda wabakiriza. I love kids and I want to make my family big. Jagala family yange egeje. And of course we sijigeza as the elder sister. I don't think the example nunch, but trust me, you will see my children and you will see my grandchildren. But I don't know if it's going to be so soon. Kubanga nkyalina bye nina okuteekateeka ate n'abasajja ennaku zino si ayaaye Spice tokyogera kale kankireke. Tukulabye otambula otunda tickets ez'enjawulo. Mu kutunda tickets ez'enjawulo waliwo emikwano gye mbadde nsuubira okulaba nga mukwano gwo Babi Kyagulanyi Itungo, Bobi Wine. Tebaguze ticket wawadde invite kujja ku show kyekigaana. Sisuubira nti walabye postinga bebuka abaguze tables aba tickets. Abamu basindika mobile money, abalala bankubira. My contribution is this, book for me a table. Zinguze ticket weziti. I don't get a chance to post everyone. But trust me, abalala bankubira nangamba book for us a table. Trust me, bakoze kye basobola okulaba nga nabo bali part of the event. Trust me. Ennaku zino bannabyabufuzi bettanidde nnyo okujja mu bivulu. Tusuubireyo tenti eyaabwe oba sayidi eyaabwe okuva ku sayidi zonna ku sheeno. Yes. Thank you. Etsokera ddala omuyimbi yenna oba omuntu yenna anaava ebweru. I think that would be a surprise if we have any. And show is so much about me and my fans. So bali bajjamu nga spices. So that's why I'm not really focusing on that. My friends, they will come in. Banji bajja kujja bana basobodde okujja. But focusing nnyo because this is my show and my fans and in Uganda. So it's not really like an international show or something. Chawaka, and I want us to have all the shine, me and my fans. So it's basically about me, Spice Diana live concert and my gadgets. So bali abana abaze kijja kubeeranga like a spice ng'ekirungo kinabatongeddemu. And then everyone is welcome. For me, this is a concert. It's a music show. It is not a political show. So buli muntu anajja nga azze kuwagira Spice ng'omuyimbi, azze kuwagira Ugandan music, ali welcome. Era bw'oba osasudde VIP y'etaano ojja kutuula mu VIP y'etaano. Bw'oba osasudde ebiri ojja kutuula mu y'ebiri. Bw'oba oguze table ojja kutuula mu table yo. Tekirina nnyo nti tugenda kwawula politically ono weeno ono weeri atudde eri n'ono atudde eri. Not really. It's a music show. Era it's about music. Everyone agenda okujja, agenda nyumirwa, agenda kujja nga fan wa music. But everyone is welcome. Oba ovuddewo aba oli wa political party ki ekitugatta music ye wanjawulo tamanyi ebyo atugatta wamu ffenna. Banayimbaniriza mwenna
you're most welcome. The media houses ez'enjawulo, bloggers mwena, YouTubers, thank you so much for coming. Mwebali nnyo kujja. And I want to thank all my sponsors. Ndowooza singa temuliiwo bingi tebyandisobose. Thank you so much. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kuva ku Capital FM, MTN, Kagwirawo, Jude Color Solutions, Buganda Kombucha, Lato, UBL, n'abalala batasobodde kubeera naffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate era obuteerabira famire yange eri wano, Spice Oven by Nana Cakes. Bakola keke ez'akabi ennyo era omwaka guno mutulinde nnyo. Muyinza okuba nga bakola keke bonna mugenda bagoba mu katale. Nabo weebali, thank you so much. Banne mwebali tambula nange kuva lwe announcing dates za concert. Mwebali nnyo, mwebali ddala. Tegabadde maanyi gange okutuuka wano, naye maanyi gaffe ffenna nga media. Buli kye mbadde nkola, buli we mbadde nzira ne muwa abantu updates. Team Spice Diana, mwebale nnyo nnyo okutambula nange. Thank you so much. Ina family nene nnyo ya Team Spice Diana. Team Spice Diana boda boda, mwebale kutambula nange. Of course, obuteerabira, Kaijuka Abbas is with us here and is going to be my designer. Era yatambula nange paka Thailand. Tunoonye ebintu ebirungi ebyakabi is with me. Thank you Abbas. Natna hair agenda kubanga mpe enviiri z'akabi ennyo era zaali nnyonyi zatuuse from the US. She's around with us. Bawubireko Natna. Thank you so much. Kwegamba olugendo terubadde lwange nzekka. Ntambudde nammwe era ndowooza ke kaseera. Wiiki eno tetukyabalamye as we are counting hours and days. This Friday, I'm waiting for you. I'm happy at the same time. I'm very nervous because I want to deliver the best ekibagwana. Kuba mutaddemu nnyo nnyo nosinga bwe ndowooza. Buli omu akoze paati ye era sitoma nja kuba muntu mubi nnyo okutoma. Njagala kwebaza Mukaya Events. Thank you so much Mukaya Events, omwami ayimiridde awo agumidde ebintu bingi ku side yange nga muteeka ku pressure. Twagala kino tukole kino kintu kitambule. Manager Roger, Source Management, thank you so much okulaba nga buli kimu kitambudde bulungi okutuuka ku lunaku luno nti tukoze ne press conference yaffe esembayo. Naye nga mbasuubiza nti olunaku lwa Friday you're going to have the best show ever and you're going to be proud of Spice Diana. Kubanga amaanyi gammwe saagala gagende bwe gatyo. Buli muntu ali wano alina kyataddeko ku concert eno. Etegeeza kyamaanyi gye ndi. It's my 4th concert but it's my very first concert at Cricket Oval. Era mumanyi what Cricket Oval is like. Si kyekintu kyeweerijjako. Naye mundaze nti bisoboka era mwebale nnyo kunzikiririzaamu. Weewaawo tebulayo bagamba tajja gisobola yeewanise. Well, I feel like omuntu yenna akola dda mu maaso. Ate buli ali wana njagaliza ekirungi, ayagala kulaba Spice agenda mu maaso. Era kyova olaba nti nze ngamba tujja kikwasaganya. Tujja kikuba because tutambudde ffenna. Agali awamu ne galuma ennyama. To all my big sponsors, to all the media team, mutaddeko amaanyi mangi nnyo era I won't take that for granted. I'll do my best okulaba ngamba wa show esinga. Bushington ali ku production yange wali bingi bimuwuba. I just wish he could come and say a word or two because he knows what it's gonna be like. Stage, sound, he wants the best for Spice Diana because amanyi kyenjagala, amanyi team yange ne manager Roger kyetuwagala. Maybe later he will tell you what we've invested. He's here to tell us. Yeah, so Bushington, Michael Uma, babade production yange ya sound, stage.
he will say something. Maybe I'll continue from there. I mean, tell them about the stage, the sound. Washington, Nze producer wa Share Spice, yeah, Friday. To go to the Spice, I think this is the second time I did show Yasembayo, Freedom City. When I think it was a good show, not so. This time around, together, I think Asinga Ebisambi, we've tried to do the biggest stage ever in Uganda, and I believe we've tried to really put a good team. So, sagala bintu ate mugane kujja njagala mujje mubirabe. We've really put up twatandika think rehearsals, production twatandika from September last year. Every day we've been lero until Friday. We've been really cooking this event. So manyi shegenda kubera yakabi, and we really want to take this thing to the next level. We want to do something that Ichijoba making her proud to be Uganda, and Uganda wafe yakoze echi yachikoze maybe chichukemuko abayimbi bonna picking a leaf bagambe tutandike kukola nga bwetuti. So mbakubiriza mwenna mujje ku Friday mujje mulabe ekyamagero. Spice rehearsinze bulungi, share live band, agenda kuyimba almost 25 songs non-stop, agenda ku stage sawa 2 zennyini yasoka ku stage ekyo njagala nkiseewo. So abantu mwenna mwanguwe sawa 2 zennyini, njagala mubeerewo munkwate mistake sawa 2 zennyini Spice agenda kuba nga ali ku stage. So mukeereeko by sawa I think 7 emiryango gijja kuba giguddwa. Earlier than that, yeah, actually. I think sawa 6 tujja kuba tumaze. Before you came in tubadde security, but we were debriefing and bagenda tuwa manpower yonna ekisobola okutandika amangu. So tutandise mangu because ebyokukola bingi, ebyokulaba bingi n'ebyokuwulira bingi. So tetwagala obudde butukwate, muyimbi atandike ku ssaawa 4 ate ku ssaawa 6 batugobe ate kesisi tuggalewo. So tutandise ku ssaawa 2 zennyini. Kati Reza asooka ye Spice Diana omugole mwennyini. So mbakubiriza mukeereeko mulabe show. Then we mudde ku TV za mwanalizing muvirishe mwalabi n'ekimanyi kijja kuba kirungi. Washington and his work, Asinga, you know what he has done and what is capable of doing. So everything is set. Okwongereza kwekyo, we are ready. Era twongera okukola kubiriza all fans of Spice Diana, all fans of Ugandan music to show up on Friday. Mirango jija ku ground earlier mangu nnyo, because tutandise setting up today. The stage will start okubeera eteekebwa okuteekayo bagiteekeyo. So by Wednesday stage ejja kubeera ready. Kitegeeza nti that's how ready we are. So tubeesunze mwenna, nze nga Spice Diana mbeesunze n'obuteerabira. Tulina ebyokuwangula bingi nnyo okuva mu Buganda ku mbucha. Buli ayingira osanga abasooka bajja kufuna ebyokunywa. Nze wali wendi wabawo okugaba kungi. So Buganda kombucha egenda kuba nga ate buli ayingira abasooka bajja kufuna ebyokunywa bya bwereere. Of course ne UPL nabyo tutegekedde bingi nnyo. MTN nga bwe bagambye nti abasooka 1000 there is discount. Ate era oba oyagala wangula ticket before the day right now, genda ku TikTok yange, funa akayimba ka Spice Diana, oba tokayina ku TikTok ka downloading kola tunes nyiga *170*61#, funa akayimba akakunyumira, kafune kakole mu video o tagging Spice o hashtagging MTN kola tunes. Ogenda wangule 10,000 owangule ticket ekuleta mu Kivulu. So mpozi nature tulina pichi ezituweereddwa okuva mu TVS ez'okuwangula bannange, era pichi nvuddeyo nazo nzirina ziri wano ku Cricket Oval. Kitegeeza buli muntu anajja mu sheno munnamukisa okuwangula boda paka yonna gye nnaaba ngenze nga 14 emukono 15 ejjinja weekend eddako Mitiyana Embarara ne Luweero, yonna buli muntu ajja kuba nga alina omukisa okuwangula pichi. So mukeereeko tunyumire all my fans mbasubira, let's make history. Tugulewo omwaka nga tuli basanyufu, tugulewo n'abantu abalala.
Njagala okwebaza abayimbi bonna abampeereddewo abannangiddeko show yange and everyone ayina kyataddem. Thank you so much. See you on 13th Jan. Tuvolaba nti producer waffe owa show agambye nti tuyina ewantu awali special for everyone. Abaliko obulemu, abakyala ab'embuto, gw'owulira nti nno olina ekyenjawulo ekikuliko oyagala special care, we have a special place. Sagala shenoli erekeyo muntu yenna. Njagala buli faani wange oba oli otya oba oli otya ojje onyumirwe sheno era abato balina we bajja okubeera. And the place is big for all of us. So sisuubirawo omuntu yenna agenda kufuna buzibu when it comes to space naawe okutuula kubanga buli omu ali catered for. Now my question is, you have been talking about the children and how you're going to add them into this. But earlier, while the security personnel was seated there, he was talking about children and saying he will try to classify them with their looks. I don't know, Mr. Bushington was talking about the way they are going to separate the vulnerables or the different categories of people. So, is there a place where we shall put the children alone, or we shall just say children will be seated in all the people because this one looks like the other people? Then second, should we expect this show to run even next year, even the following year? Because I feel it is a good initiative. Of course, show yange sagala nnyo kugiteekako obukwakulizo nti ono tajja onajje. Not really. I've had shows whereby parents come with their kids because they also love me. So sagala tukiteeke nnyo tugenda kulemesa abantu abamu. The place is so big for all of us. And I'm sure ku security gye tulina neoboze ne omwana wo neoboze ne jjajjaawo neoboze ne mama wo, everyone is going to be safe. Ndi muntu wa ddembe and that's what I want kibeere mu show yange. Trust me, when it comes to security and safety, buli omu agenda kuba safe watudde. Omuntu yenna ajja kwetaaga special care nga bwe nkugambye ajja kuba tumukwasaganya mu ngeri ey'enjawulo. Mu concert yange eno nina kyenjagala okuteka out there is about the special kids naddala abaana baliko obulemu. That's why you see Dinner Foundation. No one should be left out in everything that we do, even when it comes to entertainment. Buli omu alina right to being happy, to being entertained, where you can attend, where you can have fun. Let another person join and have fun. Just buli omu abeere security ya munne, you know. So mwekyo kewombo abalina abaana tetebajja, no, but trust me, everyone is going to be safe nga bwabazze. Tusobola gana. This is a family show. Spice Dana is for everyone. You've seen me perform. Kubana bato bavubuka bakadde. Everyone is welcome. Tewali muntu agenda kubanga ali left behind. I don't know if I answered your question very well. And then, of course, in case I have another show of this kind, I'll definitely communicate because I'm here for my fans. This is what it's my thing. Spice Diana, you're looking smart, eh? Well, making sure Joliko Cricket Oval. Gwe mukisago kagoino okuwangula boda boda. Kasitoba ngoli mu kifo kino, you might be the lucky winner. Yeah. So mukeereko tomanya kiyinza okuba nga asooseko mu mulyango yagenda ovaawo ne boda boda. Because of course era bwe ba line wabaawo asoose n'asembyeyo. So osanga ng'asembyeyo ku line yayinza okufuna boda boda. Oba asoose yagenda okufuna boda boda. But trust me, bw'obanga oli mu Cricket Oval on Friday, you stand a chance to win the boda boda. Spice Dana gyebaleko nkwebaza okuba ng'okwasaganya gino emirimu. Nze ambassador nkola ne Tag TV. Show eno producer agambye nti egenda kubeera live as live band. Tulabye abayimbi ab'enjawulo abajja mu show eno esookera ddala basanga obuzibu. Azini nti ayinza okuba nga yakoze rehearsals ezitamala n'asanga challenges ng'ali kuperforminga ku gundi. Twala
twalaba omuyimbi omu ku kivulu ky'omuyimbi David Lutalo bana live band yamucyankanya. Buli muntu gwe ngenda okuperforminga naye oba agenda okubeera ku stage ya Spice Diana agenda kuba akoze naffe rehearsals when it comes to live band. Si byakugwamu nti bampe nyimbemu nedda. It's going to be on program. Era list already weeri who is supposed to perform, when and what to. So si byakugwamu bugwi buli omu ali ku program. Kubanga twayawudde emiryango by the way. Ekyo making it clear to everyone. Omulyango gwa VIP gwa VIP. Omulyango gwa ordinary tetumixinga. Era ekyo kyo njagala buli ali yakimanye nti woba ozze mu VIP togenda funa yadde kakisa kugenda mu ordinary. Bwoba oli mu ordinary togenda funa mukisa kujja mu VIP because buli kimu kigenda kubanga okufuluma n'okuyingira byanjawulo. So abantu abo abaliko obulemu naye nga yandagadde okunyumirwa show kuba naye adeserving ekyo okuba happy n'okuba entertained. Bagenda yita mulyango gwa VIP nti n'oba osasudde emitwalo 2 ordinary ng'oli special like that ogenda yita mu VIP entrance. So osobola eta mamawo oba taatawo bw'abanga ali mu mbeera bw'etyo. Nzikirizibwa okujja ne maama wange ne tutuula ennyambala eneebeera etya teyeesitaze. Okay. Thank you, Sean. Simanyi oba olabyeko concerts zange zenze nkola eziise emabega. But if you've had a chance to watch or be part of them, sisuubira nti you've had anyone complain about my dressing for the last 3 concerts I've had. I'm Spice Diana and how I dress is been always Spice Diana. Newembanga nti Spice nzeemu sikisussa nnyo. Yeah, because that's me. I know I have fans ab'emyaka egy'enjawulo. Nina abato and they look up to me. I'm their role model. So I have to be careful. Chichi mulaga. Nina abazadde, nina abafumbo. So trust me yadde nina omubiri omulungi. Nina ekisambi ekinyirira. Era muna mukimanyiza omu kubasinga amagulu amalungi mu ggwanga. But sikisussa nnyo because I know when you know kukoma as an artist when I'm on stage. So ekyo teweeraliikirira. I don't think you've ever had any complaints about my dressing when it comes to concerts. So kyekimu ne concert yange eno tosuubirayo kintu kyonna kigenda kisussa. Yes, thank you. All the sponsors who have come on board to support Spice Diana for this amazing show. You guys have done amazingly well. MTN, Coke, Beat, Capital Sports Beat is what I speak for. Thank you very much. Good evening, everyone. I'm called Kelvin Gumesriza. I work with Uganda Breweries Limited. I'm in the marketing department. As Uganda Breweries Limited, we are humbled to be part of this partnership. That's going to take place on the 13th of January. Thank you, MC. Thank you so much, Mr. MC. I'm Nze Henry, Head of Marketing and Promotions from Jude Color Solutions. Wanyama niwasebo lero ngenda kukozesa Luganda, nange omuziki tugukuba mu Luganda. Nyina essanyu mbeebaza mwena abamawulire okubeerawo. Ffenna tukimanyi nti omuyimbi waffe gwe tulina wano, tukimanyi nti muyimbi wa kabi tewali akola ki akiwakanya. Tulinda bulinzi ng'ennaku z'omwezi 13 tusumulule endongo. Nga bwe tukimanyi bulijjo Jude Color Solutions tetubeerawo kubanga tubaweereza nga tubasanyusaamu. Buli muntu yenna anaayingira mu kivvulu agenda kufuna ekirabo nga kiriko ekifaananyi kya Spice Diana nga kiva mu Jude Color Solutions. Buli muntu yenna anaagula tiketi ku Jude Color Solutions era agenda kuba avaayo n'ekirabo nga kiriko ekifaananyi ky'omuyimbi waffe. Ekirabo ekyo nno nga kyamaanyi ate ddala. Buli muntu yenna anaabeera mu VIP anaagula tiketi ya VIP oba buli muntu yenna anaagula tebo agenda kufuna ebirabo ate ebyamaanyi ennyo. Ate ne bw'anajja ku kivvulu agenda sangawo ebirabo nga biva mu Jude Color Solutions.
Ffe mu Youth Color Solutions ticket twazitandika zitunda. Era we tunatuukira olwokuna ziyinza okuba nga zisigaddewo ntini. So abali eyo nga temunnagula tiketi kweziri tuzitunda. Ate nabo abasuubira nti banaziteekamu okuziyiyayiya ekijja soboka. Era yenna amanyi nti ajja kugendayo etiketi eyo agireete bajja kukwatira bwereere. Kuba zirimu security features nga tosobola gigeta. Kati gwe anakikola ojja kuba okikola ku lulwo kuba tiketi ezo tosobola zifera. Ky'olina okukola kujja nga bukyali ogula etiketi ku Youth Color Solutions ojje tunyumire wamu n'omuyimbi waffe ate asinga. Ekivulu kye kisoose mu mwaka mukimanyi ekigenda obaawo kigenda kuba kyakabi nnyo kubanga ffenna twetegese bulungi nnyo. Good evening to you all. My name is Nze Asinga Ebisambi. My face is not new to you all, and thanks to all the media team that is here. You've been with us on every journey, every concert we've sponsored. We are humbled and thanks so much. Thanks so much to our fellow sponsors as we are here to make it happen for Spice Diana this Friday. As MTN Uganda, we are grateful and humbled to be on this journey again. It didn't stop last year, we are continuing as well in 2023. We are here to support our very own local artists, and that won't stop. And Spice Diana, it's been a journey, and we can't wait for Friday to make it happen. As on all any other concerts we've been part of, it's been great working with these artists. We've supported them in all we can through different things, but we haven't forgotten our customers, the fans, our customers and the artists' fans. We have ticket giveaways. We'll be with Spice Diana in the market tomorrow to reach out to her fans, to give out tickets to her fans, courtesy of MTN Uganda. And also, not to mention, we will also start selling discounted tickets tomorrow in the market when we are with her. All discounted tickets, ordinary, VIP, 20K and 45,000. So the discount will be 15,000 and 45,000 for VIP. Also on the D-Day of the concert, the same will happen for the first 1,000 fans that will come for the show. Good evening, everyone. My name is John Paul, the Promotions and Events Manager, Capital Radio 2015 Limited. Just to bring it a bit closer, Capital Radio 2015 Limited houses 2, or at the moment 3 brands. But for Spice Diana concert, we chose to front 2 brands. That is Capital Radio and Beat FM. So I'm here in 2 capacities. That's on behalf of Beat and of course behalf of Capital Radio. But as Capital, would like to say thank you so much. Being that we are the official radio partner does not make me probably bend low to other media houses. So my first point, I would like to thank all the media houses that have really been together with us to push this from the word when we said go up to where we are. And until even the other days which are still coming. Because as we draw closer to the concert, there is a lot and more hype that has to be driven. So I want to call everyone, the media houses, the print media, the bloggers, the online sites, the TVs, radios, and everyone. Let's keep pushing until the last dot of the concert. I know we'll have some extras, so as Capital, we'll still also keep the energy flowing until the last drop. And the same applies to Beat FM. We'll also do the same. So we'll move with Spice Diana from Cricket Oval until the last dot of our extras. We've seen Spice Diana grow as a brand up to where we are. And as Capital Radio, you know, we associate with brands because we believe in the brand values. So with Spice Diana, we appreciate the team at Capital, sends their regards, and we are so glad to be a part of you to celebrate this journey. It has been a milestone. On all your shows, we've been partners, but most importantly, 2023, we are so glad that we've seen you grow, we've been a part of your journey, and we're still part of your journey. And of course, we also want to appreciate you for supporting the brand. We are with you in Gulu. It was amazing. And we still wish to be with you for so many more years to come as Capital Radio. So on behalf of everyone, thank you so much. Let's look out
to Capital. We'll be giving out a couple of tickets starting today until Friday. So keep listening to Capital, keep listening to Beat FM. We have a couple of tickets to give out on a daily basis. And with those few remarks, I'd like to say, let's call up everyone. Let's call the friends and families to come through on Friday's 13th January at Cricket Oval. We wish you the best, and we look forward to have you on the D-Day. Spice Diana, thank you very much. As Yuvraj TVS, we have so far got 500 tickets worth 10 million shillings, and on that we are ready to support Spice Diana. And these tickets are going to all border riders who are riding TVS motorcycles. And on that, we are still on the stage, and we are advertising whoever is willing to come and support our sister Spice Diana. We are ready to support you, and we are ready to be there. We are doing all what we can to be there and support you. Do not worry, we are there for you. As Yuvraj, we are doing all what we can to be there for you. Hajara namukwaya. Wetandika okwogera ebinkwatako ne Spice Diana. Tuyinza okusula wano. Nesiri wano ku lwekyo. Ndi wano ku lwa Bukedde. Nze Simon omunene w'omu kibuga. Promotions officer kuva ku Bukedde. Fenga Bukedde. Ekikwatagana ne talent ya Munnayuganda tetwawukana nakyo. Emyaka egisukka mu 10 tuzze tukikola. Ono mwana tukuze naye kuva eri kwonsaanula mpaka kati kuki kusirira ejjula. We tunaava otuddeeyo bakayita bati mbeereeyo nzisika firingizo nzisika mpaka pera Spice nsewulire anatuwamweka just koka awe twatandikira ze zimu ku tune ezigenda okututwala 2023 njogeza mutima njato za kigambo bakayita firingizo Spice Diana tukugamba nti fe kubukedde fama kubukedde TV twatandise dogwaffe Spice Diana gw'omulabi waffe tukwagala ogenda olabe Hajara namukwaya tuzze tukula naye tetusobola kumala gamuleka ku ssaawa eno wasinga okutwetaagira oyo tusinga okubanga tumwetaagira nga Bukedde twongera bwongezi kugamba nti Hajara namukwaya tetusobola kujjako maanyi gaffe. Ensi yonna yali yeebuuza nti Januari kinaasoboka ne babikolakola abalala amaanyi ga Bukedde we twasukumye bwe tuti ensi yonna ekimanyi nti 13 Januari tuliwa Cricket Oval